mwebale kubanga mukyatugoberera mpozi nja basaba munzikirize nzijeko akantu kano olw'okwagala okusobola okuwuliziganya obulungi nammwe naye nga mbakubiriza ebyo byonna gye muli okukateekangako buli wobeera n'okunaabanga mu ngalo n'okwewa amabanga obulwadde gye buli ate butta abatugenzeeko omubawulidde filosofa gemanya nteredde nate tukwasaganye ensonga z'ebyobusuubuzi oba n'ebizeetolodde byonna ntera bagamba bulijjo nti nno bw'oba oyagala okukola bizinesi ng'oyagala ewangaale oba ekulakulane kyolina okusookerako empagi gyotalina kwerabira to legalize your business oba bizinesi ogissa ebeewo ngeri mu mateeka kituwonya ebintu bingi ab'emisolo tebatutataaganya nga batukwata abalayisensi tubabuuka so ne bw'oba nga obrandinze brandi obalinnya teriyo omulala akuyingiramu ebyo byonna bigwasaije naye ku ntandikwa tusobodde okufuna abakulu abava mu kitongole ekisolooza emisolo babeeko engeri yebatulungamyamu mu nsasula y'emisolo oba ensolooza y'emisolo kuba bingi byetuze tusanga ebyo nammwe manyi mulina obuzibu omuyitamu mu nsasula y'emisolo nabo ate oba oliawo nabo balina bwe bayitamu nga basolooza emisolo byenjagala twenyonnyola ebyo tusobole okukwatagana tube nga tusobola okutuuka mu mbeera ffenna ew'omusolo ng'omuntu obanga agenza okugula ekintu ku dduuka nga namukubanja nga naye ngazza okunona wakiri esente z'obupangisa nekiggwa mangu tuleme kubanga onabukubagano tusobola okulanga ebintu byaffe muli buli kimu kisoboka munzikirize neera ate mbanjulire omukungu omulala gwe tuyina olwaleero ono nno nga ye assistant commissioner field services ku ludda olwo lwennyini olwa Uganda Revenue Authority ndowooza naye kabe nga abakuza neyanziza nnyo Philosopher TV obutawukanako ne bannange ekirwadde kino ekya korona kyamaanyi era kikyagenda mu maaso kikyeriisa enkuuli naye munzikirize nange nzigyeko masiki eno musobole okundaba obulungi ate n'okuwuliziganya obulungi era mbakubiriza nti ffe eno mu URA obulwadde buno tubutwalidde ddala nga ensonga tutaddewo byonna ebyo minisitule y'ebyobulamu byalaga okubanga twekengera oba twetangira obulwadde buno amazzi teweerabira kuganaaba ng'oyingira n'okukozesa sanitayiza ate era ne bw'oba ojja okutulaba masiki togireka mabega era tutaddewo n'ebifo ebyenjawulo okwewa amabanga senga oba obaddeko ofiisa yenna ng'okolagana naye mu kitongole kya Revenue Authority. Ndi musanyufu olwa Philosopher TV olw'okuba nti etuwadde omwaganya guno ate okwongera okumanyisa abantu baffe abawi b'omusolo ne bannayuganda okutwalira wamu ku nsonga ez'okuwa omusolo n'engeri gye tugukuŋŋaanyaamu mu kitongole ekya Uganda Revenue Authority. Nga oludda luli tulinayo omwami Mutebi Haruna oyo no ng'avudde mu department eya enforcement abavunaanyizibwa ku kukwata abo abakumpanyiza emisolo omwami Mutebi buza kubatulaba. Neyanza nnyo Mupesitesi era kamusabe era omukusana ng'okujjako akantu kano naye era nga tweyongera okukubiriza abantu baffe okukozesa masiki kwewa amabanga yonna gyembeera muli wamu n'okukozesa sanitayiza otadde n'okunaaba mu ngalo. Philosopher sanyuse nnyo okubeera ku mukutu guno era nga nsuubira nti ebyo tugenda okuteesaako leero oba okusomesa abantu baffe bijja kubayamba mu bizinesi zaabwe n'okumanya otya bwe tukolektinga omusolo era otya bwe tubayamba mu bizinesi zaabwe. Neyanza nnyo neyanze abantu bano abawi b'omusolo okusookera ddala nga tebannaba kuwa musolo waliwo ekiyitibwa rules of taxation. Omuntu yali agadde okumanya kiki asolozebwa omusolo mumenyereko mubufunze ebintu nga 235 ebyaganyulwa mu kuwa omusolo n'aba nga tajja kuwalizibwa ku gwebalama oba ku gukuma. Neyanziza Mupesitesi ensonga enkulu etuweesa omusolo kisooka nti ffe abantu ffe gavumenti naye ate tubaako abantu betutuma okutukolera emirimu ffe gye twandibadde twetuusaako naye olw'okuba olw'obungi bwaffe ne kiba nga twakikwasa gavumenti
N'olwekyo ensonga enkulu ey'okuwa omusolo kwe kulaba nti gavumenti yonna ebeetukulembera esobola okututuusaako ebyo ebyetaagisa mu bulamu bwaffe obwa bulijjo n'okutambuza embeera zaffe ng'abatuuze mu nsi eyo. Ekyokulabirako, gavumenti eba erina okututeerawo ebyobulamu ebirambika obulungi okuva mu musolo. Omusolo ogwo bwe gubikolako ebyenjigiriza, ebyentambula ng'enguudo n'emirimu egyefaanaanyiriza mu kkowe eryo. Emu ku nsonga enkulu etuleese omusolo. Ekyokubiri nti omusolo guno omuntu gw'oba owadde buvunaanyizibwa ng'omutuuze, kuba buli mutuuze bw'obaako omulimu gw'okola ne guyingiza, gavumenti efunamu ggwe. N'olwekyo omutuuze yenna ow'obuvunaanyizibwa awa omusolo, era mu ziri ensi zinnaggwedda bw'obanga towadde musolo abantu mu njogera ng'ennaku zino baba tebakulabawo. N'olwekyo ezo ensonga ebbiri nkulu nnyo, naye ng'esinga ezikatiriza nayo nti okukulaakulanya eggwanga lyaffe gavumenti eyita mu musolo. N'olwekyo gwe wenna abatawadde musolo toyinza kuyimirira ku magulu go n'osaba ky'otaawera kukuteerawo. Kakati njagala okuddako ewa mukulu Mutebi avudde mu enforcement. Ndowooza kyekitongole ekikwasaganya ensonga zaabo ababa bagezezaako okwebalamu omusolo oba okuwayo enguzi mu mbeera endala ne batawa musolo mu butuufu bwagwo bwe bwali bwebula. Mwami Mutebi, nze kuva buto nga abakadde baffe bakyawa n'omusolo gw'omutwe, nga ndaba abantu babakwata misinde tebaagala kuwa musolo. Omuze natukana okuwalizibwa okubuuzaako omuzeeyi wange nti lwaki abantu baagala kuwa musolo, ne mubuuza ssente ziweebwa omusolo ziragawa, naŋŋamba ze batukoleramu enguudo n'amalwaliro, ne mubuuza abantu baba badduka tebaagala okufuna nguudo nnyingi n'amalwaliro. Naye kati mbadde njagala otusiigire ekifaananyi ekireeta omuntu ono okwebalamu okuwa omusolo, ensobi evaawa? Mmwe mugukwasisa obukambwe oba omuntu oli yatali obeereri kuwa musolo? Ensonga nezireetera abantu okwewala oba okwebalamu okuwa omusolo nandigambye nti zanjawulo era ziwerako, naye ebbanga lyetumaze nga tukuŋŋaanya omusolo n'embeera gyetuyitamu n'abasuubuzi, abamu abo abawa omusolo n'abo abatawa, tulina ebintu byetulaba nga byebikola ki, byebiviirako abantu abo okukola ki, okwewala okuwa omusolo. Ekisookera ddala, abantu abamu oba abasinga baagala nnyo okukola amagoba. Amagoba ago baagala okugakola nga tebayise mitendera. Mukama wange ava kutegeezaako nti okuwa omusolo buvunaanyizibwa eri buli munnansi. Kati singa mbeera mu busuubuzi nga njagala okukola amagoba amangi agasukkulumye, kigenda kumpaliriza bwe mba singa mutima okugamba nti omusolo ogwetaagisibwa, kigenda kumpaliriza okuyingira mu mbeera oba okukola ebintu ebikola ki ebireetera okwewala omusolo. Na mu byo mu lufuutifuuti mutuyire ekigambo ekiyitibwa smuggling, okukusa ebintu okuva mu nsi emu okubiyingiza mu nsi endala. Eyo ensonga emu ku ezo ezireetera abantu okukola ki, okwewala okuwa omusolo. Ensonga eyokubiri, ebiseera ebikuba butamanya mutya nti omuntu abeera mu busuubuzi naye nga tamanyi nti alina okuwa omusolo, nti oba buvunaanyizibwa egyali ye ng'omusuubuzi okujja eri ekitongole nga Buganda Customs oba URA n'atulaga bizinesi yetambula etya n'asobola okuwa omusolo ogwagerekeddwa. Kitegeera abantu abamu bali mu bizinesi baba batandikawo bizinesi naye nga tamanyi nti alina okuwa omusolo, n'amanya nti ye wasuubula n'ateeka mu dduka n'atunda amagoba gonna gadda mu ki n'akamanya nti magoba ago gaabakoze kuliko omutemwa gwalina okukola ki, okuwaayo gavumenti.
so kati z'ensonga enkulu ezireetera abantu okwewala okukola ki omusonso onyasonga endala nnyingi nga bakyokulaba maaso. Mwami Kisitu otunnyonnyodde offices emugezezaako okuteekawo kumpi buli disitulikiti ezirimu obubuga obugazigaziko abantu kubasobola okwakiseesingiranga services zammwe ne ku booda nti kuliko offices nti omuntu bw'atanakwata kkuba ogenda kusuubula nti asobola okuyitirako awo ne yeebuuza nti nno kino kiibwa musolo gwenkana bwebitya bigwa mu kkoomeri. Naye okutangaza ne ku mbeera nti kati mukigozezza omuntu akyasobola n'okusasulira ku mutimbagano oba wali asobola alina visa kaadi n'abalala bagwa mu kkoomeri. Naye abantu baffe betulimu abasinga abasuubuzi majority tebaasomako okugenda walayo lwawo nga n'abasomyi mubali. So kati nga enkozesanga ey'omutimbagano eyinza obbakalulira kuba abantu essaawa yaleero n'okuteeka airtime ku ssimu omuntu atuma mwana genda otereko ng'ofudde ku ekyo abantu balinamu okutya batya offices simanyi oba entiisa mu mwagiteekawo batya offices eziyingira ez'abasolooza b'emisolo mwabateerawo babuloka bamwe bakiriyaling agent obwiki batuuka ne ku extent ebagamba values n'ezitaliiyo naye olw'okuba nti omusuubuzi ono waliwo olutindo wakati wammwe omusolooza w'omusolo n'omusuubuzi lwatasobola kusukka kutuukako kimuleetera fiya n'aba nga tasobola kutuukako kusobola kumanya bituufu ebiki ekyo kyomukikoledde mutya mwengamu. Neyanziza omuteesiteesi wa puroguramu eno kyenjagala okutegeeza abantu baffe abali mu busuubuzi oba abali mu ggwanga okutwalira awamu nti offices eza Uganda Revenue Authority offices zammwe mwe muwa omusolo oguyimirizaawo offices zino ate era ekyateesaawo abantu nga ffe kubawa buweereza obukwatagana ku nsonga z'emisolo eryo tteeka ddamba weeriri erituwa omulimu ogwo era gwe tukola. Ensonga okende abantu kyenjagala buli muntu yenna yejjemu okutya ofiisi za gavumenti. Olina okukimanya nti gwe ng'omutuuze oba munnayuganda oba omuntu akola bizinesi mu Uganda ofiisi zino ziriwo okukuweereza. Obuweereza obwo it is your right bwino okuweebwa. N'olwekyo tuukirira ofiisi yonna obeere ng'oginnyonnyola ensonga ezo. Ekyokubiri tufubye era tugenda mu maaso nga tukozesanga enkola eno gye tuliko eya TV okunnyonnyola abantu nti nno ffe tuli bakozi bammwe kubaweereza. Tubasomesa emisolo egy'enjawulo n'enkola esasulibwamu emisolo egy'enjawulo mu biseera eby'enjawulo. N'olwekyo tukozesa n'enkola ng'eno eya TV, eya rediyo, ey'amawulire okubatuusaako obubaka obwo okulaba nga temubaamu kutya okwo. Ekirala nti abantu nga ffe bw'obanga olina omulimu gw'onookola kirungi weekubiriza omanye nti mu by'onookola mu bizinensi ekyomusolo kirina okubaamu. Nga bwe weetegeka ng'ogenda okukola embaga n'omanya nja kubeera ne kyaki oba omuzikiti, nja kubeera ne hoolo, nja kubeera n'abanaakola bya musiki, ne bw'oba okola bizinensi era okola enteekateeka nti bwe naaba ngikola naagikolera wa local council emanyi local government n'omusolo we gujjira. N'olwekyo omala okumanya nti okiteeseteese nti kiri mu nkolayo ojja kwanguyira okumanya abantu abatuufu ab'okugendako. Ogambye nti nno twateekawo olukonko wakati waffe nabo olw'okuba nti twateekawo ba clearing agent. Ensonga eyateesaawo ba customs clearing agent yeeyo yennyini gy'osimbyeko essira nti abantu baffe abasinga tebamanyi bintu bino. Kakati omuntu atamanyi kintu bwe kitambula ate ne okuba nti ffe ng'aba Uganda Revenue Authority namba yaffe tesobola kumalayo basuubuzi bonna. Kyova olaba nti etteeka lyateekawo nti tubateerewo abayamba. Naye omuyambi ng'omuntu yenna aba akuyamba taba wankomeredde. Gwe nannyini kintu osigalako n'obuyinza obwenkomeredde. Era kyova olaba nti bwe tuba baagenti wano weebali bwakuwa ekintu kyonna nga osigaddemu enkenyera tekikugaana kuga nti nga bw'okimpadde
kangende neebuuze takugjaako lukusa olwo lugenda maaso kwebuuza kintu ekyo bwe kitambula era ffe tujja kuba tukuluŋŋamya kuba naabo ba clearing agent ffe tubaluŋŋamya enkola y'emirimu gyabwe senga twesanga nti alina enkola gy'akoze etagenda na mutindo gwe tulina kubanga tuwa eri abaweereza abantu baffe era tusobola okumuggyako ne layisinsi eyo emukkiriza naye ng'omuntu yenna kyolina okumanya nti ddukira mu ofiisi ekuyambe bw'obaako ensonga yonna gy'otategedde naddala bw'oyesanga oli naga nti bambaza omusolo $4,000,000 nazikutte neziwa agenti nedda omuntu yenna awa omusolo ekisooka oteeka okuba nga weewandiisizza naffe ti abasinga kye bayita tax identification number oba tiini namba mu abasinga olwo bakitegeera amaanyi bw'oba ne tiini namba gwe ky'oba okola nti oba otuwadde ebikukwatako ebituufu bwe tugamba nti ojja kusasula $4,000,000 ne ku ssimu yo zijja oba ku mutimbagano ku email zijja n'omanya kati clearing agent ne bw'aba agambye ekitaliiyo nawe wennyini oba omaze okukola ki okukiraba n'olwekyo ebyo byonna tumanyi nti ensi yaffe ekyali nto ekyayina ebitusoomooza bingi naye ffe ng'abakola ku mulimu ogwo tetujja kukoowa kubakubiriza kututuukirira ate naffe tuli bantu bwe wabaawo ekitagenze bulungi era mmwe mwe mutuddiza obubaka ate tulongoosa kuba ffenna tulina okubeerawo nga tuweereza eggwanga lyaffe kirungi eyanziza kasubire nti abantu obubaka obwo babutegedde kaakano njagala kuddako ewa mwami Mutebi mwami Mutebi ovudde mu department ya enforcement mu department yennyini gy'okoleramu eya enforcement waliwo cases zetulabye ng'omuntu aleeta ebyamaguzi bye okuva ebweru w'eggwanga n'atuuka ne bamugerekera omusolo abakozi ba URA bennyini n'agusasula n'akwata ebintu ebyo byennyini ng'amaze okusasula n'abitwala ku dduuka naye aba abitwala n'akwatibwa ng'avunaanyizibwa okuba nti teyasasudde musolo mutuufu ate ng'abamugerekedde babadde ba revenue officers ne mumukwata era ebintu bino bizaayo kaakati ddala omuntu yasasudde omusolo gwe ng'era yagusasudde mumu aba revenue kyabuvunaanyizibwa omukwata okumuzaayo ng'ate yabasasudde kakati ensonga eyo nkulu era emu ku bibuuzo ebizenga bibuuzibwa ffe abakuŋŋaanya oba abavunaanyizibwa kuŋŋaanya y'omusolo ensonga enkulu ereetera ekintu ekyo nja kugamba nti esinziira ku mitendera gye tuyitamu okuŋŋaanya omusolo mu busuubuzi abasuubuzi baffe abamu bwagenda katugambe ekyalima n'agula ebintu ngaku ekyokulabirako ng'engatto oba engoye ajja kusasula ensimbi gy'aba abiguze bamuwa invoice oba receipts n'empapula zonna ezikwatagana ku ki ku bintu ebyo byabaguze naye twesanga nti ebiseera ebimu abantu abamu bwe bajja ne baleeta ebintu ne babituusa wano mu ggwanga information oba ebintu ebikwatagana ku nsimbi ze baasasula eri gye babigula bwe batuuka wano bagikyusa kitegeera oli kontena njagigula katugambe $5,000 $1 ebintu bituuse mu Mbaasa watuuka wano akutte empapula oba invoice bill of lading n'empapula zonna aziwadde agent oyo ebiseera ebimu ayinza okukola kyengenda okuyita forgery nga nenanyini ebintu akimanyiiko oluusi ayinza okikola nga takimanyiiko so olw'okuba nti tutambulira mu busuubuzi obw'ebintu ebingi nti ebintu ebiyingira mu Mbaasa ne ku booda zaffe ebintu bingi ebiseera ebisinga twagala nnyo okwanguyiriza abusuubuzi okukola ki okiryalinga ebintu ebyo so tukuŋŋaanya omusolo mu mbeera eyawe naye oba oli awo wayiseewo akabanga nga tumanya nja intelligence ze omuntu ono invoice gye yatuwa si ntuufu kitegeera mu kifo ky'emitwalo 5 egya $, yateekako emitwalo 2 so kati ffe ngaaba abali mu kitongole ekya enforcement buvunaanyizibwa baffe okulaba nga buli musolo gwonna ogulina okuŋŋaanyizibwa
bukuŋŋaanyizibwa n'olw'ensonga eyo ekiviirako ebyamaguzi ebimu okukwatibwa mu process ey'okukiryalinga ne bikomezebwawo tusobole okukuŋŋaanya omusolo omutuufu. Ensonga eyo gyenjogeddeko ti abantu baffe abamu tebalina bwesimbu mu information gye batuwa mu mpapula ze bakola ki ze batuwa. Oli ajja n'akuwa invoice bakuyita kukwatamu kitegeere lulimi lwaffe luno olwabulijjo ng'agikuttemu agisaze kitegeere. N'olwekyo eyo ensonga emu zituleetera okukola ki okulaba ng'ebintu bino tubikwata si mu bubi nti buli container enefuluma mu customs mugikwate mugikomyewo nedda, naye wabaawo amawulire ge tufuna mutusinza mu kunoonyereza ne information gye tufuna kitegeere tetumanya nti mwami Hassan Waswa yakiriyalize container y'engatto basasula omusolo, naye tugenza okukizuula mu musolo gwe yasasula si gwebwe ogulina okusasulibwa olw'ensonga nti empapula ze yatuwa sintuufu. Kitegeerekese bulungi. Kakati awo wenyini nga tunaba kuvaawo bana mutepiisi obukugu obwo bwe mukozesa mmwengamu okuzuula nti omuntu ono yalibanga yalimba yatugamba nti ebintu yabigula $2,000 naye nga byali bya $5,000. Lwaki obukugu obwo tetubusembeza ne tubussa ku bano bavaliwa nekitaleetera ate musuubuzi ono okufiirizibwa kuba mubakwata nga bagenze n'ebyamaguzi byabwe bwakomezebwawo ate asasuzibwa fayini eyo. Fayini eyo zinaalibadde ngamba omukozi ono wa revenue eyavaliwenza ebintu ataasobodde kuzuula nti bya $5,000 nga bamugabye bya $2,000 ye atekinga part ki era okakasa otya nti ddala yalemereddwa omanyi kyoba yafunye enzikaanya yonna wakati we n'enannyini bintu ng'ayita mu clearing agent ne wabaawo kye bayita enguzi n'abanga amutadde buti n'agenda. Lwaki ekibonerezo ate musuubuzi yekka yakifuna gwe muwa penalties ezo ng'ate abaakoze ensobi ne ofisa wamu naye kwaki. Kakati oyogedde ku nsonga eziwerako mu nsonga emu esookera ddala mu nkola ey'okuŋŋaanya omusolo customs esinziira mu nkola esookera ddala esinziira ku mpapula z'obawaddeyo bwemu omusuubuzi nga tetunaba na kulowooza ku kyakunoonya value tutunuulira empapula z'owaddeyo zewakoze oba ze baakula wali okula ebintu ebyo yenkola esookera ddala. Nolwekyo bw'obanga bw'okakasa nti ebintu yabigula $5,000 naye mu biseera wagikwata n'ogiwa clearing agent ng'okakasa nti wakikola ki nagimuwa nti abananze naleeta ebintu empapula zange n'enzimuwa. Bwe tukola okunoonyereza ne tukizuula nti clearing agent empapula ze baamu yazikyusakyusa obuguba musango eriye. Kitegeera ddala. Ekyokubiri empapula singa ziba zigaanye okuwera mu lulimi olwabulijjo tuga nti empapula zigaanye okukola ki okuwera ffe nga ffe aba customs tutunuulira mu nkola endala zibayita valuation methods mwe tujja enkuŋŋaanya y'omusolo engereka y'omusolo ku bintu ebibagize. Enkola eno esinziira ku kunoonyezebwa okuba kukoleddwa mu kiseera ekyo mu department yaffe emanyiddwa nga customs trade division. Kibwebanga saati ekolebwa China mwami Musoke bw'aba agirese nga twakkiriza nti value yeeno ntuufu n'envoice empapula ze yatuwa zaali ntuufu nti zaali $2. Gwe lwaki ogireeta ate n'otugamba nti ogiguze $1? Kitegeere olw'okuleetawo kye bayita fairness mu busuubuzi tukwata ebintu byo ne tubyongerako omusolo okusobola okutuukagana ne mwami Musoke yasasulira ku $2 tuleme kuleetawo mbeera eraga nti mwami Musoke yasasula ssente nnyingi ate gw'osasudde ssente ntono. N'olwekyo customs eriwo kukola bintu mu mbeera gye bayita fairness
mu ngereka y'omusolo mu mbeera gye tutambuzaamu ebyamaguzi okutuukira ddala lwe tubita omuntu yenna aba akoze ekintu kyewandiise obuvuyo mu clearance process abeera n'obuvunaanyizibwa si musuubuzi yekka wabula naani clearing agent clearing agent bangi nnyo betu licensi zaabwe zetukola ki zetusazaamu kansoli olw'emivuyo ng'ekyo tetukola okumenya mangi omusuubuzi ono bangi teyalina kyamaanyi kyeyakola mu mbeera eno katudde eri clearing agent wakola ki bwetuba clearing agent n'ofiisa yenna bw'abanga yalina engeri gye yakola ki gye yeenyigira mu mbeera y'okufiiriza gavumenti etteeka lye tulina ffe URA litugamba nti ne ofiisa yennyini alina avunaanyizibwa tegeera tulina enkola n'ekitongole ekola ki epenalizing yakiyita kubonereza ofiisa clearing agents okussa n'abasuubuzi naye nga si buli muntu nti ayise mu customs aclearinze ebintu bye ebintu bye bigenda kwatibwa kunesebwewo ekyo kijjawo olw'ekyo kye tuba tutuuseeko mu kunoonyereza mu mbeera ey'okumanyiso. Tweyanziza bwana Mutebi kansuubire bitegerekese nga bw'obyogedde naye abasuubuzi kyemanyi bwebabuuze balibangako bagamba basanga kirala naye kale tugenderaawo kakati bwana Kisitu nkomyewo gy'oli ku nsonga eyo yennyini bwana Mutebi gyatugambye nti bayinza okusanga nga ebintu valiyo yabyo eri 50,000 gye bisuubulwa e China naye nga omusuubuzi yebagambye aligula 2,000. Awo njagala kuyimirirako okusayirira omusuubuzi nti engula y'ebintu bino eyawuka gwe bw'otunaagenda n'ogula ekintu mu dduuka liri osobola okukigula bbeeyi ndala nange ate nengula bbeeyi ndala. Omusuubuzi ono ayinza okuba nga yafuna omukisa ye n'akigula bbeeyi ntono gyegyo 2,000 gye yakola ki gye yakigula wabula gwe bw'oba okola risaaki yo ng'onoonya nti nno ddala kya bbeeyi ki ate gwe ogendera ddala ku batunzi bali olunsi abaguza ba corporate abakitunda 2,000 kati n'osinziira ku bali abakitunda 2,000 nange kyendalese nga nakisubudde 2,200 nange nombonereza ng'ogamba nti nno nakulimbye ng'ate nakigula ddala 2,000 egyo gye biri egya ddoola. Kati awo mwongeddewo mutya okunoonyereza ku bavaliwazi bammwe? Neyanziza nnyo ssebo omwanjuzi ku nsonga eyo. Ekisooka twagala nnyo okukola obwenkanya mu nsasula y'omusolo era nga mukulu Mutebi bwe yakunnyonnyodde nti tusooka kutunuulira biwandiiko byo by'ofunye by'ogulizaako ebintu ebyo empapula zo bwe ziba nga zikwatagana bulungi na byonna bye wabikoze tujja kukuyisa otambule nga tetulina kye tukwongeddeko. Naye ate era mu busuubuzi tetutunuulira bintu byokka, tutunuulira ekintu kyoleese kiki kye bakikolamu okiguleese mu bungi ki mu biseera ki. Okufuna obwenkanyankanya mu busuubuzi nze nga Kisitu bwe naagenda mu dduuka ne banguza ekintu ekyo 2,000 naawe n'oyingira mu dduuka ne bakikuguza 1,000 mu dduuka lye limu kiba kitegeeza nti tewali bwenkanya waliwo entegeeragana wakati wo n'akuguzizza n'akujja ku 2,000 n'akuteeka ku gumu. Kati abagereka emisolo tuba kitegeeza nti awo waliwo enkolagana etaweebwa buli omu. N'olwekyo etteeka litugamba nti bwebanga waliwo enkolagana etaweebwa buli omu olwo gwe kye baguzizzaako eky'omutwalo tujja kuba tetujja kukibala. Yembala y'omusolo okuleetawo obwenkanya mu nsuubula. Kaakati ate n'osangawo okusuubula ng'omuntu bw'agenda n'asuubula omuceere Pakistan asuubula sizoni yonna ti omuceere ogunaafuluma ku faamu ya Alkani afulumya ttani 5,000
nze nenva eno gyonna emitwalo 5 nenjigula omulundi gumu. Ebbeeyi gyenfuna ey'emitwalo 5 ejja ttani gy'omuceere naawe wazze n'osabayo ttani 5 ate temuyinza kubeera ku kyekimu. Ow'ettani emitwalo 5 olw'obungi bwe baba bamuwadde $2 buli ttani ate gwe bayinza n'okuwa 4. Naye tekitegeeza nti oli eyaguze ttani emitwalo 5 tumugye ku 2 tumuteeke ku 4 owaggwa akamu akamu. N'olwekyo omusolo tugutunuulira ku byonna, embeera yonna mw'oba ogulidde, obungi, obudde, materials oguze, ne tugamba nti essaati eno bweba ya cotton yavudde China, lwaki eya cotton eyoono ya 1000 ate eri ya 15? Bonna bagenda mu katale kamu, ng'osuubira eyasasudde 15,000 okompiitinga mu katale ako. Kakati eyo hamone oba yeteeka we lituwa ne tuga nti okusinziira ku bungi bwe yaguze, wadde yaguze ku 1000 agende, wano yaguze ku 15,000 ate oyo yabadde tonyeze mu nnyanja tetulikolerako. Era tukolera averages nene okutwala ebyo byonna mu nteekateeka eno nga tusasuza omusolo ogwo. Naye njagala okuddayo ku katono kali kyewagambye nti omuntu njagala alabe omuntu ono ow'enforcement oba owa customs ng'owa traffic. Owa traffic akuba omukono ku kkubo n'akuyimiriza n'akugamba ndaga driving permit, n'ogimulaga ndaga third party, n'atunuulira emipiira nga ogyegyo kwegiri n'agamba weeyongereyo. Naye nze ate owa customs ow'enforcement siyinza kuga nti konteyina eyo nja gikeberera ku kkubo kuba nja kuba ntataaganya entambula y'ebidduka n'abantu abalala. Kyenva nkuleeta wano nenga nti kanneetegerezeemu empapula zo engeri gy'okozeemu ebintu. Bwe nsanga ng'empapula zo wazikoze mu mbeera gye zirina okubaamu era mbawaddeyoga nti okucekinga kwe nkucekinze tolina tabu ne weeyongerayo. Naye senga nzuula nti mulimu enkenyera eyo gye ngonjoola nga maze okunyonyola bulungi waweevudde naawe n'ogiraba. N'olwekyo ezo checks mu system zonna zibaamu. Naye ekikulu omusuubuzi ky'olina okutunuulira nti senga mba nkuleese nakawa nkoze bwangu ky'okulaba nti togenda kufuna kukosebwa kw'otandikosesebwa senga mba nkoze ekintu kyange. Senga nkuleeta wano nenkuteeka wano wiiki namba kiba kya bulabe. Naye senga nkuleeta ku makya nenkukebera olw'eggulo nenkutoba ku makya nenkuta, mba nange nkoze omulimu gwange ate naawe n'otafiirizibwa. Lwakuba nti ebintu bino byonna bye tukola bikolebwa mu mateeka, naye etteeka liriwo kutuyamba si kukaluubiriza musuubuzi. Naye nga mwami Kisitu nga tetulimba ba kyali kibaddewooko omuntu ne bamukwata aba enforcement najja ne bamubala ku nce kawungezi ne bamu. Ekikulu nti tulina ebiwandiiko. Emmotoka eyo bw'eyingira ku geeti bagiwandiika olunaku lw'eyingidde ne lwefulumye. Sijja kugaa nti bonna bafulumira mu ssaawa ezimu kuba ebizibu baabwe biba byanjawulo. Naye omuntu ajja ng'alina ayitemu emu asobola okufuluma. Bwe baba bamukutte kiro oba ku makya olw'eggulu asobola, ensonga ze bwe ziba zigonjoddwa okusinziira ku kikyayina. Ate mulimu n'ajja nga talinaamu nsonga era ne mumuta n'atambula n'agenda nga tayongeddeeyo wadde 10. N'olwekyo buli muntu kisinziira mitendera ki. Oli anaakuripootingira nti namazeeyo wiiki amanyi nti gwe tolina biwandiiko by'ogenda kutunulako kukakasa nti kyayogera kituufu. Ate ngazi omukwasisi w'amateeka bwe naayogera ate naawe ojjaga nti ebyo oyogera bwogezi, naye nga records zibaawo era tukola ne checks ku baofiisa baffe ne tubawa ne ebiseera mwe balina okukiriyalingira nti senga oba okutte konteyina Haruna Mutebi tukuwadde essaawa 48 ekinene nnyo oteeka okuba ogimaze. Senga oba wadde togimaze ensonga ekulemesezza okukolera mu budde obwo eteekwa kuba yasimba ng'etegeerekeka ne nannyiniyo n'abakozesa bonna ne baba nga bagitegeera bulungi. N'olwekyo kibeerawo omuntu n'ogenda mu budde bwe bumu. Kaakati ku nsonga eyo yennyini Bwana Kisitu
singa omuntu tugeze mugezezaako okukola obwangu mu lunaku lumu omuntu musanze talinamu mbeera yonna mumutaddaddeyo naye mu busuubuzi abasuubuzi babeera ne targets kati omuntu ayinza okuba nga aleese ebintu bye naye ng'alina abasuubuzi naye abamusobola kuba targeting abadde agijjayo lwakutaano alina abakongo abatanzania abazze bagenda omusuubulako kati mwe mukumuzzaayo ne mumudireyingisa n'abasuubuzi abo ne bagenda enyingiza ye nebanga etataganyiziddwa awo wa transport emmotoka gye yamugambye nti ogenda kuntwala ontuuse wali kati ate bikyuse ezze emmotoka esuze nayo nezo charges nezeeyongeramu nze ng'omusuubuzi mwina ngeri gye mundiririra okufiirwako munfiirizaamu okwo neyanziza nnyo ssebo nga bwe nakugambye nti bwe tuba tukwasisa amateeka tuyina amateeka mwe tusinziira okukola buli kye tukola. Etteeka lye tukozesa erya East African Community Customs Management Act lituwa ebbeetu okukebera ku bintu byonna ebiba bifulumizibwa nga bifulumye okuddamu okubiceekinga ekiseera kyonna. Kyova olaba nti ffe toyizaga nti saawa nnya za kiro tetukola. Tukola ebiseera byonna. Era mu tteeka eryo litulambika nti senga ofiisa aba ayina gwa stoppings n'amukebera ani asasula essaawa eziyiseemu costs eziyiseemu ani azisasula. Etteeka lyakirambika dda okuggyako omusuubuzi watuukira naga nti mukulu kisitu wankwata kino kyavudde mu kukola omulimu gwo kati yafuuse malisi onfiiriza bufiiriza. Kakati bw'otuuka mu stage eyo ga nti ofiisa akufiiriza bufiiriza kakati olina okwekubira enduulu awatwala kisitu ono noga nti bannaye siganye mwankwata naye okuva lwe najja wano wiikisi 2 ofiisa atanta nze ndaba yava dda ku kyomulamwa ekyomulimu guli etteeka lwe gumuwa alinga anfiiriza. N'olwekyo weekubira enduulu ekyo nakyo ne tukikolako. Abantu mwabateekamu dda okutya abantu batya ofiisi ziza era kibajjukire nga clearing agent wamugamba bakyaliwo batiniwo bati. So kati neeyo nako kukyali kusomozebwa kw'amaanyi eri abantu abo abamu babiva nako n'agamba ndoza kende nsuubula ebirala ebyo balyagala balibimba. So lwaki eva lubeerera tulaba nnyo nga omusuubuzi atwala omusoloza w'omusolo ng'omulabe we? Neyanziza nnyo ssebo pozi njagala okutangaaza abantu baffe bonna abatuwuliriza n'abasuubuzi nti ebiseera ebisinga ebintu bye tulaba oba bye tuwa obudde obungi n'okubitubeerako ennyo ate eno muffe bye bitono. Buli bintu ebiyingira mu ggwanga wano ku 100 customs weegamba nti ngenda kukebera ku konteyina yo biri ebitundu 3 ku buli 100. Ensanvu yonna etambula butambuzi nga tolabye n'ofiisa nti jangu osumululewo ekisumuluzo ndabe bikiryoleese. Ensanvu ku 100. Asatu ate naga agasigaddewo mulimu ge tugamba nti ono era ebintu bye teweetaaga bitunulako bisumulula. Ono tujja mulaba nga amaze okutunda. Kati ogenda okukakkana ng'ebintu bye tutunuddeko bino bye tusumulula konteyina bagiyimiriza osigaze ebitundu nga 23 ku buli 100. Kati ebitundu 23 ku buli 100 bw'ofunamu nga mutadde konteyina 10 kwaba bali mu bitundu 23 ku 100 ku konteyina 10 ze tufulumya olunaku kyakulabirako n'ojjamu konteyina 2 ne zibeerako ekyo. Nze mba ndaba nti tuba tukola bulungi kuba ku 10 bw'onkeberako konteyina 2 n'enzizza wano n'enzikebera nze okuzizza wano si kyekizibu kikyensanzeemu mu luvannyuma lw'okuzizza wano kyekikulu. Gwe nannyini kyo obadde okimanyi agenti yakimanyi oba ofiisi owange owa URA kyekikulu ekirimu. Nze okuleeta wano n'enkukebera ng'oli clean n'ekugaba weeyongereyo kirungi naye bwe nzija wano nga amasaati g'abasajja abakulu size XL 16-18 wagambye nti baby wear kyekikulu ekikirimu.
n'obudde bwentwala okukolako kuba wadde oba ozizza omusango ate era kiri mu tteeka okukolako amangu bwe mba nsazeewo okukolako nkutte osasule fayini z'ogende nina kikola mu bwangu senga mba nsazeewo nti kakati gwe ebituuse tujja kgenda mu kkooti nakyo nina okukola ki okiyisa mu bwangu so ensonga ekuleesezza wano yebebeera enkulu senga oba osangibwa ng'oli bulungi kiba kituyamba senga oba osangibwa nga ebizibu bwe biwanvuko obudde bwe tukolako kyetulina okutunuulira ate naffe twongere okutereeza naye ng'ekireeta ekyo kyonna amazima mu nkola ya bizinensi ge tulina okukolako oludda olwanga agusolooza naawe aleeta ebyo senga ffenna tunaabeera nga twogedde amazima ku ki kye tukola tujja kwanguyira nnyo ng'abantu bali bekugambye 7 ku 100 bo batambula butambuzi bino ebintu byolabako bino nti bamusise byebisinga obutono neyanisa bwana Kisitu ku nsonga eyo yennyini ey'obudde kuba obudde kintu kikulu nnyo mu nsonga z'ebyobusuubuzi ogenze n'ogamba nti ofuba nnyo omuntu olabike ng'omwanguyiza naye atera agende ng'akola nenzijukira mu Desemba awo nga tugenda mu Christmas abasuubuzi baakaaba n'ensonga zaabwe nnyingi abaleeta ebyamaguzi byabwe nga tageti zaabwe zakubitunda ku Christmas naye edile y'abakozi ba revenue nga sigamba nti babakwatirwa enforcement na biki wabula capturing kwegamba mukwasesinga ebintu ebyo okulwawo okwaliwo ne kuleetera abantu abamu okutuuka mu Christmas nga bye baleeta okutunda Christmas nga tebabituuze teebereza omuntu yaleeta Christmas tree n'abanga teyabitunda nga omusolo gumuleberedde okusasula nga bibajja tebanamutuukako tewali space konteina tesinaba kugulwa n'ebirala omuntu oyo yaliyirirwa ati oba mumufaako mutyaka neyanziza nnyo ssebo omutesitesi wa program ekisooka njagala okutegeeza abantu nti embeera gye tukoleramu ennaku zino si eya bulijjo olw'ekirwadde kino ekya COVID-19 ekyatuukawo ebintu ebisinga ebigenda okukozesebwa ebya sizoni nga Christmas twatandikanga obbikiriyalinga mu mwezi gw'omwenda ogw'ekkumi n'ogw'ekkumi n'ogumu ng'omwezi gw'ekkumi gugenda okutuuka ng'ebintu ebisinga bimaze okukolebwako n'olwekyo ne biba nga tusigazza ebintu bitono ebikolebwako ebirina okutundibwa sizoni eyo naye katuweesanga nti olw'ekirwadde kino ekya COVID-19 ekyajja entambula y'ebintu mu nsi yonna yatataagana okufuna containers ebintu mwe bitambulira ku mmeeri byalwako bwe bituuka e Mombasa okubijjayo okubiteeka ku mmotoka zibireeta byonna byalimu emigozi bamingi nnyo ebintu ebimu ne birwawo okututuukako okusobola okubikolako n'olwekyo kikyeŋŋamba nti ebintu byonna kati byagenda okutuuka byatuukira mu budde bwe bumu nga bingi ng'ate obudde bwe tulina obikoleramu butono ekyo ensonga eyo ebintu ebimu byakolebwa ne biba nga byakusangibwa mu nsonga eyo ate bwe weesanganga nti empapula zo zirimu enkenyera ate gwoba olwawo okusinga kwoli atalinaamu mpapula mu nkenyera neki kye twakola nga ffe URA ekisooka abantu baffe baakola misana na kiro okulaba nti abantu basinga bafuna ebintu byabwe era nsuubira nti bw'ogenda nti ku buli 100 ojja kwesanga nti abataabifuna mu budde be batono okusinga kwabo abaabifuna mu budde n'olwekyo omuntu yenna n'oyo yenna agamba nti ebintu bye bwe biba nga byalwawo kuba ffe customs bwe ebintu bwe bimala okujja agent wo customs agent gw'olonze bw'amala okubituripotingira ne tutandika okubikolako obudde obwo bwonna mu sisitemu bubaamu era kyenjagala nnyo okukubiriza bannamawulire nti nno nammwe ng'abantu abali mu kintu kino naffe mufengayo okumanya nti omuntu bw'akugamba nti ebintu byawe byamalayo mwezi omugamba nti ampaako mpapula zonabe ebintu byogaawo amalayo mwezi byajja ddi ti obirabye byajjanga 2 tibyafuluma ddi nga 3 wiikisi nnya nga biri eyo naawe wennyini kikuwe ekifaananyi ekituufu
omuntu oli kyana atulaba oba atuwuliriza amanyi bwe wabaawo ensonga emu oba endala eya ms ebibya okuvaayo mu ssaawa 48 oba mu wiiki oleme kugiteeka nti ebintu byonna bye tuwulira birwayo n'olwekyo naate n'abo abalina okwemulugunya nakwera ofiisi zaffe nzigule okwemulugunya okwo tukukolako bwe tuba nga ffe twali mu nsobi tekitugaana ng'abantu tubaako ensobi ze tukola naye ate tulina obuvunaanyizibwa okulaba ng'ensobi ezo teziggibwamu oba nga zikolebwako n'olwekyo kyenyinza okugamba nti abataasobola kufuna bintu byabwe mu budde tubeenenyeza naye olw'embeera gye twali tukoleramu eyinza okuba ye yatuleetera ekyo kuba ffe senga okimanyi ffe tusinga okwagala obusuubuzi okuva wano mu bwangu kuba buli busuubuzi lwagenda mu katale ffe ziba ssente gye tuli tumukuŋŋaanyizaako zino ze tumaze ez'omusolo ng'abuyingiza ate tumulinda atunde atuwe empaabi yangaye nti VAT nasasudde bwenti ate income tax omwaka guweddeko nakoze bwenti n'olwekyo ffe nga URA kitukolera nnyo omusuubuzi bw'ava mu customs area mu bwangu kuba turnover eyo gy'akola bw'atunda amangu ajja kutumya mangu ate tufune okukuŋŋaanya omusolo okulaba nga tutambuza eggwanga lyaffe mu mbeera esinga okubeera. Kale mukulu Kisitu tweyanziza obugambo bwe bigambo byo tebiggwamu kuyiga abantu babyetaalira ddala abasuubuzi baffe naye olwakadde ndowooza onootufiisizaayo akadde omulundi omulala ate abantu baffe bongere okugguka obwongo bwabwe ku nsonga ezimu ez'obusuubuzi. So n'olw'ensonga eno Philosopher TV bwe tukyali genda ku mukutu gwaffe genda ku YouTube teekamu Philosopher TV subscribinga ojja kuba ng'ofuna obubaka bwonna obukwata ku by'obusuubuzi buli wiiki ne Facebook page tujja kukola kyekimu Philosopher TV ne Twitter handle mugezeeko tugoberera ku mikutu gyonna n'ewalala. Nga tumaliriza mu kuwumbawumba kwa dakika butini nnyo bwana Mutebi mbadde nsaba abantu obeeko akagambo kobagamba ng'abasuubuzi nga gwe omusolooza w'omusolo. Nobalenyesebwa omutesitesi Philosopher TV olw'enkola eno ey'okusomesa abantu kubanga bwe twategeezebwa tutandika nti oluusi abantu baffe baba tebamanyi bino bye tubasomesa biba bibayamba okukola ki okumanya emitendera gye balina okuyitamu okusasula omusolo mu bulungi. Ekyokubiri ffe nga ab'ekitongole kya customs tuliwo kubasaavinga kubaweereza tetuliwo kulemesa bizinesi kitegeera kyetuba tusaba nti bwe baba bali mu mbeera eno y'obusuubuzi babeere benkanya ate bakole embeera zonna ez'obusuubuzi mu bwesimbu n'amazima yensonga yokka eyinza otuleetera okubaweereza obulungi naye bwe tunaabeera mu mbeera eyaddukaduka kugobye nkutte nguleese sanzeemu kino nsanzeemu kiri biba bitataaganya obusuubuzi ate nga gwe omusuubuzi obudde kintu kikulu bw'otakuyalina mangu n'ogenda n'otwala ebintu byo mu katale tosobola kukola ki kutunda na kumitinga kosiso. Akasembayo nti ofiisi zaffe nzigule ofiisi zaffe nzigule oba olina kiwetaaga okubuuza kukwatagana n'amateeka naddala nganza ava mu kitongole ekya enforcement jangu tetuliweebuza omanye nti omuntu aba mpusiza bw'ati teeka ligamba litya agent bw'aba alimbye n'awaayo information enkyamu etteeka limukwatirawa tujja kuba tubanyonyola tusobole okubayamba musuule mutunde ebintu ate musasule omusolo okusobola okulakulanyiza neyanzanyisa. Tweyanziza bwana Mutebi mu kigambo kimu bibiri kamishona waffe tusaba naawe obeeko obubaka bw'abasuubuzi. Nsooka okuddamu okwebaza Philosopher TV olw'omukutu guno gwetaddewo okulaba nga ffe abaweereza ba gavumenti nti tutuusa obubaka obukwatagana ku misolo eri abantu baffe abali mu busuubuzi n'abo abasuubira okubuyingira. Kyesaba abantu baffe nti eby'omusolo babiteeke mu puroguramu zaabwe nga bakola bizinesi. Era kakati abantu bangi basomesezza abaana
n'abaana baffe tubateekemu ebyobusuubuzi bino. Gwe taata ky'otasobola mutabani wo kati asobola okkikusomera. Oleke kumuleka bulesi waka oba n'okomawo n'otamubuulira bizinesi yo bw'etambula. Ogenda okugenda wa agent gwe twakuwa nga ne mutabani we alina ensonga z'akumulungulidde, kuba kaakati ye ate ali ku mutindo ogwa digito, ate asobola n'okusoma ebiwandiiko gw'oluusi obamu abazadde be batalina budde kusoma. N'olwekyo ffe tujja kugenda mu maaso okubaweereza n'okubasomesa, ate n'ekisinga obukulu nti temutya woofiisi zaffe. Ffe tuli baweereza, tuli baana bammwe, tuli bazzukulu bammwe, tuli baganda bammwe, tugula mu butale bwe bumu, tutambulira wamu. Ensonga y'okukulaakulanya eggwanga lyaffe etukwatirako wamu. N'olwekyo mukozese nnyo woofiisi zaffe, amasimu ge twateekawo ag'okkuba ag'okwobwerera, ogw'okubuuza, oba otambudde n'ogenda mu woofiisi, oba okubya essimu. Kati ng'essimu ezaffe ezimu abali mu bifo nga bino tevaako kuba tuli mu buweereza. Ate era bwe mba onkubidde nja kuddamu, ne kye sisobodde kuddamu mu kiseera ekyo era nfuba okulaba nkituusa ne nkuddamu n'osobola okufuna obuweereza obusinga obulungi. Ekintu kino tukirimu ffenna, kitukwatirako wamu era tujja kugenda wamu okwongera okubasomesa, ate naffe okubayigako bizinesi zammwe bwe zitambula, kituyambe okutereeza empeereza yaffe. Kale tweyanze nnyo, tweyanzeki Bwana Kisitu waka bw'otuwadde nno bulungi ng'abasuubuzi. Mpozi nze nange abasuubuzi bannange oba abasuubuzi mwenna bali ekiyinza obbagamba nti tuleme kutya kuwa musolo oba twagala okuwa omusolo, kuba kyekimu ku bikulaakulanya eggwanga lyaffe. Ate buli lw'owa omusolo owona bingi, okutataganyizibwa kungi. Buli lw'oba ng'owadde omusolo okola ekintu nga toyinaamu nkenyera yonna, oba oguwadde mu budde, oba osobola okurepresentinga empapula zo mu bantu bonna weoyagadde, oba investor ayagala kukwatirako bw'ajja n'atunula mu bitabo byo nga obadde owa bulungi emisolo gyo tasobola kwekebera. Ne banka kyekimu muze mubiraba, at least bakubuuzayo ka license. So tufube nnyo mu bizinesi tukola, tubenga balambulukufu mu mpa yaffe ey'emisolo, ku registeringa bizinesi wena tujagenda tukusoma mpola mpola, buli kimu nga tukibuuza gye kigwa. Essaawa ya leero omukisa tulina gw'abasolooza musolo basobodde tuwulira ebyo, naye n'abaregisteringa bizinesi nabo tujja kuba tubabatuusaako. Mpozi ate ne bakama baffe bano abasolooza omusolo nabo kyenyinza obbagamba nti nammwe mugezeeko okutuwanga emiwendo egyo egisobose, so si kutuwa emiwendo ate egya waggulu okusinga katale kaffe. Ko n'amaanyi agasusse ge mukozesa nga mulondoola ensonga zino eri abo abatasobodde kuwa misolo mirungi. So nsaba wabeewo enkolagana y'abantu bombiriri, omusuubuzi n'omusolooza w'omusolo, tube baluganda, eggwanga lyaffe tujja likulaakulanya. Mubeere bulungi. Philosopher